Ab'emikwano tubaaniriza ku Tetere Style Poultry Farm. Kino kye bayita bulooda. Buno obukoko bwa lunaku lumu. Tubasaba tutandike ffenna okulunda. Mukama Katonda nga bw'ali omwesigwa, naffe tumwesize. Enkoko zino atusobozese zikule era ziveemu enkulaakulana ennungi. Zitugase nammwe zibagase. Tukkiriza Mukama Katonda okulaba ebirungi mu kulonda kwaffe era nga tutambula wamu nammwe mikwano gyaffe. Tukusaba oseyalinge, komentinge, olayikinge. Mukama akutuwera omukisa.